Minista owensonga ez'omunda Major General Severino Kayindo Tafire yeewuunyisizza abawagizi ab'ekisinde ekya Bamwoyo Gw'Africa Pan African Movement abadde bakuza olunaku olwa African Liberation Day bwe yagambye nti kikyali kizibu nnyo ensi za Afrika okwegatta awamu nga bwe kyali kisuubirwa ab'ekisinde kino ekya Pan African Movement. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Major General Severino Kayindo Tafire ng'ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Joseph Luchamuzi ku kiki alemeseza ebigendererwa ebyava mu Mwoyo Gw'Afrika okutuukirira. Pan-Africanism kiki? Kibira kino kyatandika mu 1995 kati nze Congress eyaliwo mu 1994. Pan-Africanism ba Marcus Garvey bali bamutandika balina ekirowoozo nti bali basobola okugatta amawanga ga Afrika gonna. Balowooza nti bali basobola okugatta abagatta abaddugavu bonna tugezaako. Olaba kisoboka Afrika eno okubeera eggwanga erimu? Kisoboka nga abantu abaddugavu bategeera. Abaddugavu bategeera kyebaagala kiyinza kufulumira kati kisoboka. Era abantu bekokola nti mabegakaawo wagamba mbu abaavu tebagenda genda mu ggulu. Omanyi okwogera naawe kiro kimenya. Iya. Mbagambye nti abaavu tebagenda kubanga abaavu bavuma Katonda. Iya tabo abaavu bavuma batya Katonda. Bavuma Katonda nga bebunguja lwaki Katonda tukwagala. Nde bagamba bandani tugenda kubanga bavuma Katonda buli lunaku. Mulimu olugunya mumuvuma lwakubanga muli baavu. Wabasa. Katonda yabuwemeze mulimu obugizi n'abawa emikono n'abawa amaguru n'abawa enkuba ya bwereere n'abawa ettaka. Mugaanye okubikozesa kati muli mumpe buguna Katonda kyabawa obugagga. Tabaagala tebijja kugenda mu ggulu tetegeeza naye kujja kuziwe. Mulimu abantu ngamba batategeera bulungi n'ogamba agamba abantu tebajja kugenda mu ggulu. Ate neeyo embuulirayo ogamba abantu mubeere abavu mulyoke mugende mu ggulu si ntuufu. Ekala ogamba abantu nti temukola temufaayo katomujja kugenda mu ggulu. Okusoboza abantu kugumaza abantu. Anti munnaye ebitabo ebitukuvu bigamba nti omugagga nti omugagga kijja muzibu. Siyinza kugumaza abantu ogamba nti mugeraawo katomujja kugenda mu ggulu. Ekyo olaba kirimu amagezi. Naye kati bona lebogosinza abantu bakola kozesa amaanyi kozesa ebintu katonda bye yakuwa okagawale olyoke omwebaze ng'otwala nange kimu kyekumi ku bintu ebirala byakoze eki byakuwadde bakolaana y'emisolo anti kati tebakyalina ttaka ogenda okozesa amaanyi kozesa katonda bye yakuwa omutwe gwo amaanyi go amagulu go emikono gyo ebigona lebo gwego wakozesa mikono gyo gagawala kula basolo gamba gyengenda kubeera mwavu bakuwanga genda mu ggulu gwosinza gini magezi sijja kukola kati sijja kusaba katonda ampe sente kirimu magezi nedda waliwo abasaba katonda n'abawa sente ky'otegeeza nno si bituufu keri muntu